وتمالي مدينة تالي nga bulijjo ما شاء الله تعالى tutandika neryo tali nga tukutegeeza nti bakadde baffe bajjajjaffe olw'omukwano gwe baalina ku mutume Muhammad صلى الله عليه وسلم webatyo webaali webatyo webaatambulanga nga bonna bonna bakussamu feelings bakussamu feelings okwagala omubaka Muhammad صلى الله عليه وسلم nabbi onoomwagala nabbi onoobeera naye obudde bonna ali Madina abagenda bamulabako ali Madina mutume ali Madina wetyo wetwali webatyo webaali bajjajjaffe bakadde baffe abalungi nga bateekateeka oluteekateeka ali Madina abagenda bamulabako ali Madina mutume ali Madina ali Madina abagenda bamulabako ali Madina nabbi wa foyo masha Allahu taala tuli mu kibuga Madina audhubillahi minashaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبرونش أبر لبا أبر كولوتين بك قدر السلام تيفي أبر مو بروغرام أولوتين دو مرحبا بكم في هذا اللقاء عزيزو تباني زمبوتون غلي تسنسو كبانغاتي تبير موابو مولي موابو أبر كتفي ساوزنو ما شاء الله تعالى مويبالي قولي كابيو نا نمغاما تيا كتبيرنغا تبير نسلام TVB idhini kijela wala una salamu wetu gamba chuna chetu gamba salamu je yafe salamu je choka salamu je tuliko Allah batu wira uruwenji barakallahu fikum tulimichibuga Madina masha Allahu ta'ala mazilna nastamir tuchi agenda maso ne ne mbira ichibuga Madina biche bikwata kuchibuga Madina ne byenkizo twayogedde ensonga nyingi nga sinaba kutandika nga etwa okwongereza wetwa kumi onaku oleggulo kkiriza mategeze mukwano gyaffe abalungi nti bannayuganda alhamdulillah enumbers zeyongedde bannayuganda abazze emakka oba abajja emakka buli mwezi okujja okukola omura Ores buli mwezi enumbers zeyongedde ekyokubiri mukkirize mbategeeze nti December ono late December, December ono ati bana Uganda babadde bangi. Osunuulira ebibiina over, right? Biringa kati mu nkaaga kuba buli kaseera bipya bivaayo n'ebitannakubeera registered ne bureau n'ebitannakwewandiisa ne bureau both ya government n'eyaki Uganda Hajj Bureau, Uganda Bureau of Hajj Affairs. Ebitannaba ogenda olanga nabyo bireese ki abantu bekukuteewo mu babiri bagaa tugenda n'abantu naafuna kumi naafuna abiri naafunayo bameka kati ogenda okulaba enamba tegede max noobala nti average yabantu 15 ku bantu ku bibiina nga nkaaga laba enamba ojja kuba mu mmeka so wetyo wetuli tusaba kitiibwa allah tuwa bulungi kitegeeza nti beeyongedde abantu basukka 15 bakoze omura y'omulundi guno allah bawa bulungi Allah basime bonna ebitongole ebyenjawulo ebireeta abantu emakka ne Madina tusaba kitiibwa Allah subhanahu wataala awongere obulungi mulimu ogusimuli mwangu ezimu ku sunna ennene ezikolebwa ng'oggyeko sunna eyekirefu n'eyengoye sunna y'omubaka Muhammad saa sallama ey'okukulemberamu abantu eyo sunna nnene السنه النبوي السنه نني يكلمبيرا مو abantu kubaleta mikoro eje makka ne madina okujjo kola umura okola ziyara okujjo kustwa ku nabi salam okula amula ku kibuga madina kibuga makka nokole mikoro eje nja ulu masha allah taala mulimu gwa man era gwanja ulu kibula bambaka muhammad sallallahu alayhi wa sallama sannahu bi nafsi yake nyini yakwetandikira nagutandika wono ulu vanyuma nabanga ateke nyini agamba bumbaka liye abirenga kulembera abantu lil hijja abirenga bakulembera bagende bakole hijja yuno wabite webyali masha Allah taala mbera wetu yali sabo kitiba Allah subhanahu wa taala abirenga na fatu empera zokulembera abantu empera zokulembera abantu kitiba Allah subhanahu wa taala mukubaleta fi aradhil muqaddasa hujajan wa mu'tamirin wa zuwar الله بالنبي صلى الله عليه وسلم تسبح الله تونغري الى توينبيرا ازو مولي مونغو نابو نابا كولو مولي مونغو نو الله باو برونج نجوجي بصفه خاصه شتونغلي تشا توكل ترافلز ميبالي دالا كوليتا بانتو ميبالي دالا كوسوزا بانتو برونجي ازيجو يو ذا بيست ان ذيس ما شاء الله تعالى ميبالي دالا كوسوزا برونجي الحمد لله وتريا مدينه وتريا
Okusaka and Despai. Ejiru jimusini atamu deku mwoteri zizenja uro. Kasinga na mana Uganda. Can tell you a lot. Mashallah ta'ala. So chijia kula ganti. Tawakkal Travels. Isikala ungeri outstanding. Eri outstanding. Munsonga yu mulimuguno. Munsonga yu kule mbira abantu. Tuga manti. Tufise katono. Uwa kutafisa. Nyinga wala mazi. Bafuni what they deserve. Ejiru cha beish. Chanja uro. Mwibari kuwelesa. Mungu so mulimu. Mungiro kula. Saba Allah subhanahu wa ta'ala. Matuwero urunji. Tuwenga nitongero kwebaza abato sikana abantu baabwe nimbatuwa tubakulembera bamama alhamdulillah mumba watu wa mama numutu wa bana numutu wa bachara bamwe numutu oli agama tenze bachara wanga mbawe neze mpite eno mchara ndeje sola bintu bya kubatisa ze kampite eno ituyenzo kusula ile wala obo kubatisa nakati ndimanye ebyono sira ukana seka wangi na ye mani mwengeri jimuisamu abantu mama wangi kamumbamu wawe kumanga nchimani quality of service tegedi mwate mufayo the care you give nagandi nze kampite no ila nafinduga mati ah let us move watu gandika let us move kasotu wa the most precious and most special person right the most treasured personnel go to go singo kumatira munsi muno the special the number one mama wo atigwe no yita joyise fika sort we chebei echenja uro watu kule de chebei chitegeza ndo watu wade watu sizamu obwesige ne mirimu jafi jitukola obojirabyeyo ero watu wade marriage saba Allah kutusimire era kutuwero burungi jazakallahu khaira with time na waje kuja insha Allah taala wetu wetuli eyo tawakkal otwesiga no tawakkala kwasa abantu bo bakwase tawakkal otawakkali so bila mbitegedde wewe kwenye utegera simenje ogenda kungamba saba Allah kumalire saba Allah kumpera urunji fataha Allah lakum azza Allah azzakum Allah wa fataha Allah lakum wa yasa lakum umurakum saba Allah watuwera urunji ila bilinga abatu simira mukezera mategezi ni kwa nja fama urunji ndi desembo ono atito kubanga weather jiweta winter yeno mwajazo wa msaudi Arabia mwitunde bisigadde bi Saudi Arabia omuzira gukwata niye etiba Madina ne Makka autoba omuzira wabula budde bwe binyogofu chinyika gobe we butyo times no musana mutonto no rusine nkuba kutonya ile Madina nkuba tanzo kutonya tegede twizi tufuna nkuba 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 ne message bachitu weleza alhamdulillah ile gure chire yatonye ne musana yezo kutonya mu so twebaza Allah subhanahu wa ta'ala oro mukisongo eyo the weather updates is tambula. So abantu okubiriza ngabulijo okutambula njaketi zaabwe kutendekeza njaketi zaabwe ayiro muntu wenga ali eno okubirize okutambula nga yambade jacket tagatta bunyogovu bwa SC omumotoka SC ya hoteli SC eyebweru manyanga eri nacho empewo eye nyine eri nacho right azi abye nabe nabi gatte ate muvemu obulwadde ayina okubanga akendeza ako afuna ekintu ekyenja olwo bizini kijela wala December iba season eri peak era weather ya webera wecho n'abantu abasinga obungi mu nsi kasera kibafuna okuwumula muko ndala mu nsi z'abazungu baga nti instead of going somewhere anzije wano ajati aisha rubega yabadde agamba nti eno nze eno ye havana undi wange simanye mwandigenze mmwe gama Hawaii simanye ruddawa Bahamas kati eno yandibadde Bahamas wange ye Dubai wange ye New York yange wano Allah msasi ya Rabbi kandi ye kasatu kawano chiba chuwede ngani ya kama tu mudimu sala Allah tuwe rogulunchi ila Allah habine nga basima jazakum Allah khair kumbera wecho so far bana Uganda bienda bie kwe kitu bine bienja ulo bacha imeri devulunchi batambu devulunchi alhamdulillah health wise bingi ziza kukufa kumanya bifa kumkambi zawe bacha imeri de bacha alibulunchi health wise tabaina buziba alhamdulillah ina na bakule bakule mbede na bacha alikiria his updates mgana fiaj aliboksa niseka uzei mabaja zitu wa insha Allah nuzo masengeje ni mu updates zijia encha wanonawali nga bajja gatuwa insha Allah obudde wana ogwangi wadi netu mikiza nyingira musonga za boksa ogwangi kwa kusomesa kunkizo ne kibuga Madina ebyafayo ne bikule biri kuchi kibuga Madina bil ams tahaddathna na kule gwo twayogedde ku nsonga ezabadde enkulu ensonga ezabadde enkulu nyo na kule okuna onotogera nnyo ku nsonga ezokola songa zokola n'okujja umeno mu kitaba chobwavu mu kidiba chobwavu
Madina yazimbibwa ku musinja ogwo. Era tujjemu eky'okuyiga kuba Ale Convents ba Muhajirin, right, abaayimirirawo ne ba Ansar abaayimirirawo ne bagamba nti sananansur al Islam, tugenda kutaasa obusiraamu. Sananansur al Islam, tugenda kutaasa obusiraamu buno. Sananansur al Rasul sallallahu alayhi wasallama, tugenda kutaasa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ate ne Allah atugamba nti intansurullah yansurukum, tegedde, wayuthabbit aqdamakum, mwagala Allah banywezi ne Allah bawa nobasa madala genjawulo. Intansurullah yansurukum, otaasa otya Allah subhanahu wataala, otaasa otya eddiini eno, otaasa otya ummatu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, otaasa otya abantu abo kyebaakola basahaba, ekibuuzo kyenkubuuza ekyo, basahaba kyebaakola ba Ansar nga bataasa ba Muhajirin alladhina haajaru ilayhim abaava taraku diyaarahum wataraku amwaalahum baaleka mbaali n'abakyala ne kibyonna e Makka, fahaajaru ila lmadina, fanyonyodde waawo. Nabi sallallahu alayhi wasallam n'atuuka mu time n'agamba nti eyimu ku zonga ziyasookerako sallallahu alayhi wasallama akha baina al ansaari wal muhaajiriina okola al ukhuwa, n'agamba nti muli baaluganda. Al ansaari tuzimba Madina, Madina olwazimbibwa, tegedde, Madina azimbibwa ng'agenda kuzimbibwa ku luganda olusemented, tegedde, by the grace of the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, and with the help and the dua of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mazimba Madina azimbibwa, ekizimba Madina bantu, subhanallah, ekizimba Madina bantu. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Nabi sallallahu alayhi wa sallam asengu sana basajja nga bali semaji kugezole sente mu bank, the likes of Mukwano, the Mukwanos oba bagagga bayina bizimbe oba nawe kyene ne takaliyo tegete oyina na famu zo oyina bichi byonna na ubimanyi byonna byolina ebyo, but you leave that place of yours and go to another destination where you don't have a brother, you don't have anybody, tegete toyinayo mali, toyinayo kyabugagga, toyinayo utandikira nekikutambuza al Islam. Subhanallah, subhanallah, aba basajja bali banjawulo nnyo, bali bankizo. Kyokola Allah abogerako la yastawi minkum, tegede tasobola kwenkanankana, man anfaq qabla al fath wa qatal, aba tasobola kwenkanankana naawe noli, aba tasobola kwenkanankana at all, not at all, not at all. They can't equal, tegede, these people you can't equal, yeah, they can't equal to anybody. Tusobola kumuteeka kugundi kugunji, olwaki? Olw'ebyo bye baakola bibeeresa ebyali eby'enjawulo. Aba basajja kye baakola baga ekinyweza umma eno kiki? Nabbi kyagambye sallallahu alayhi wa sallam nti kati luganda katujjemu ekitugatta, tulina mba umawi, tulina mu abaki, tulina mu abakinya, kati ekigatta luganda lwa busiraamu, tugeza n'oyingizawo ekirala luganda lwa busiraamu, fena tusengusa lwa ddiini era ekitulesa wano ddiini ya busiraamu. Era kubanga seeyo twandisigadde buli omu ng'asigadde n'abantu be ne maali ye n'ebugagga bwe n'amasamba ge ag'entende ne bizinesi ze n'abantu be bonna, each and everything, ne famire ze, naye choosing to abandon all those things just for the sake of the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, kitegeeza nti kikulu. Nolwekyo nabagamba nti aha fano olwaleero mwenna muli baaluganda, nabagatta naga nti gono muganda wo, gono muganda wo, gono muganda wo, gono muganda wo, kikyamu nnyo, kiri haramu okumulyamu olukwe, kiri haramu okuyiwa ensaze, kiri haramu okumulyaza amaanya, byonna ebiyinza okugyawo n'okunyiza abantu nabbi nabigambye byonna biri haramu ng'azimba luganda, kikedde kiri haramu. Al muslim akhul muslim, ekyo nabbi yabyogeraga muli baaluganda, tegedde. Al muslim omusiraamu tabba musiraamu munne, talimba musiraamu munne, tamukumpanya, tamulyaza amaanya, takola kino na kiri, tayiwa nsaazi, tamuvuma, tamujerega. Eyo nabbi yabyogera wano mu Madina mu Aldays nga yakayingira wano mu Madina, but he's looking at something, he wants to build a strong political
state number one political base agara kuzimba a strong economic state agara fune economic base nga yeyo a strong spiritual whatever nation nga chayagala kuzimba base nga ajina yeyo ne azimbi de kurugando sallallahu alayhi wa sallam subhanallah tuli madina banangi nabi sallallahu alayhi wa sallam na nyweze naga chichamu tokirizo kuwa musayi gwa mwana adamu kitegeza nti buli omwayi nokuuma musayi gwa munne wanengero linga jja kwata kingoli gwate chi tege yabagame no bagambira nti unsur akhaka zaliman au mazluma it's all about tasa muganda omumbera yonna musinga ni mumbera chi mutaso ko mutasi olubanyi mudi wali omugame ne ego badde munsobi unsur akhaka zaliman au mazluma naga kunweza luganda olwo nabalagire mpisa nunchi abasalamu nibabira bampisa wano juga twasomeseza eggulo nti babadde bebali bebuza ne salamu bali singana mme basingana mmere basala obudde obwekiro ebyali bikulu nnyo ebyo nne ebyo oluganda olwo omuntu yanoonyanga omuntu gwagulako ng'agula ku musiraamu nanoonya omuntu gwawe omuli musiraamu nanoonya ani agenda okuwasa ewuwe musiraamu ani gwagenda musiraamu nitutuuka we tutyo ensimbi ne zitambula nga zitambula mufi we zityo ne zitambula sen ne zitambula tegeti omusayi ne gutambula we gutyo wasiza wagundi ojja kuswala okusobya wagundi osobya otye wagundi ngate gwa wasaayo mwana we wasaayo tegeti wayo wafumbirwayo muli oluganda olwo olw'omusaayo olw'omusayi oluyingiddemu olw'obufumbo olright n'ebirala bingi gundi akuyambye kya kusupport nze byabagambira te mali yono mali yo gitanse tegede number 1 echo kubiri mugabire ku mali iyo nemuntu basine babuluza mu wakati we bati onafu ne chokola seti yo usilamu evemo kusabiriza ono madina avemo kusabiriza tufuna nga bafuji twagenda tusekera nga tuli bavu tera gena tusekerera ntu akwa tuli bavu banange tubera bavu uli omu addukira mu bantu batalichi tubuli che tusaba cho na amaanyi gonna mugasaba batayina wuzu nuli olwaliro bitambula mu nsi yonna nga weetaaga ani mu merika yabakubakolaki weetaaga mu rasha yaba obwetaavu bonna nga tubuyina tukola istigatha tukola atawassul bihaula alright nga gwe weesigamidde ku istiana weesigamira ku bali ensi z'abasiraamu zitunuulire agala kwekwata ku rasha waati America what? Kasayo gera nafe wetu chugenda ku level zizo na uvira ku international level jangu ku national level jangu ku division or local level paka wona jangu gwe jangu ngojo tambula chimu ku area zenja ulu ujagenda kula banga fe na wetu wetu lishi kavere mukulembeze wa muslimu uli mwadukira mwebyo ninga aina taraktum right el imara mwabili karudawa wa kuva ku kiri kitufu obwesige tubuzja erinyindebo ne tubuteeka eri abatali banyinibo kyovulaba batu fukamukamwa batuliisa ebigere batukombesa ebigere byabwe right buli mwatyo bulanga wayagala muli mwafootoola each and everything buli kimu kyonna ina kiko kitukolebwako olwaleero because nitu hapa kwetu Nabi sallama chiyatandika e Madina Nabi wachikole echo umma nenywera nenywera nodala wano netubanga tuina economic maso abagagga Madina bali basija basiramu babura bali nawo nibasugula ticket buli munga ina umma eskala ganyef nibasuma military nibasuma bichisikitaisa banga base banga ngayirumbo empire yachi ya Roma ndomba empire yachi ya Persia ndomba empire yachi nda kusuka kubaliza bano bakubalisha bano badi nabao okodi nabao nabaliza wende bagwa kana tubaka nibanga bafuma nibagende bweru wa Hijaz bagenda ngabe expanding away but mpola paka libazinga ko Jazirat al-Arab nibazinga ko ban empire nibazinga ko nachi Usilamu ni bufuge nseno.
Ottoman Empire ujijukira onefugenseno for over 800 years ngechira mula munsimu no monna busiram biara galudda webyo tikiti amanya ogaddawa twaba kumusinja mutofu deofe Uganda deofe Uganda abasajja abakulu abasiramuka wasiramukanga ngatobadde muganda nofuko muganda tobadde mwana wa waka nofuko mwana wa waka omusajja akusiramudde nagamba nti omutamani wange nakulembera nogende wagundi nogende wa munji nofuna yakana akawala wasizayo tegede omutamani wange nakuwa kana akawala nga akawadde gundi ebito byali nakuwa kone kutaka banji nyonga bajja mu Buganda right bajja mu Buganda nga they own nothing ngaba nebave makka nebagende mani bajje Madina banji nyo bajja mu Buganda nga they own nothing banyarwanda misayi mira bachiga ne misayi mira lawejityo tegede bajja ne bajja ne baba accommodatinga ne basiramuka ne basiramukira nno dala ne bazaliyo mu Buganda nga si musayi aba basala mukago ne batta omukago right ne bazibaita mu kokulizo bonna ne bazimba ne basmenting oluganda olo atuka tayimu omusiramu wa mazima takumpanya yaterese bwa ebiramo ebyapa sente olwalero nyoba obikwasanya olwalero saba Allah tusasira tulongosi oba ni gobikwasa ebino bibazi mu busiramu bwa Uganda mu Afrika yonna kutunulire Nimusi yonna yabusingana ngabuli ausani kibanja olubwine nkizo yabo salamu bafe just over around ojakula obusalamu bunga bwanja ulu ninga basajja babuzimba babuzimbira ku musinji ogo amana kanu umana chichaya amba nabi sallama okubanga amenya jizat la rabia amana obwesi gobo chali chikulunga chali makka obwesi chali chikulunga ingi de Madina nabi sallallahu alayhi wasallama amma nahan wabula furwariro ضيعنا الامانه تواصلا وبسغوا توابتك ردوا ضيعنا الامانه فاتيك وبسغوا تجد ايو النبي يزنبيرا كو اسلام بواوانا مارينا نانيويرا نوبالنا فتمو ينجرا مولواليرو يقول واحد تجد الكل بنوبا سينكنا يتدينون بدين الاسلام بوليو مجم مدينه nga yenna مسلم ibikajo madina byonna islam nabali mu nga siba islam ukhriju babau nabala bali first to become Muslims. Ninga byonna bisinzira kwecho nabi sallama chezimba. Abitegere kisibigambe byo. Bakadde bafuwe batwe bali na we bafu Uganda. Notuka nokina mulukola. Nabakuwente. Nagenda otunde. Nogenda otane otunde enti. Nogira nojitunda wana okitematema nokuna aka sente nomudiza sente ze. Nga kapito tuwawayo wade 10 ne just amana. Lakini natuka gawaya nnyo mu mirimu nga twasoma. Tuko kuchinja jino wa dereva. Kuchinja jino wa dereva. Kaje mirimu jafe. Natuka gawala nyo. Ntufuka abagaga. Banagwa da. Tuwa saba chala manch. Aba suka mumu. Tuza alabana manch. Chinana. Aba chabana ameka. Nkaga. Natuba nabana nga manch. Mungu wa dengi wafi. Mulikasaya netuwa tuinaba chala aba suka mumu. Mulikasaya tuwe ilao 80% out of 100. 80% tuwe ilao tutusuka ku. Boli sensa seja, tetusuka kofi wafi Uganda. Fetu singo kwa sala chala manch, fetu singo kuzala vana manch, nere kutuga ulikasera. Fetu kina kusukao, hani ya gamba. Manila vi amba kumbi hatha, hani ya bagamba. Tegedi, ni hezo na ndalo zabachi, mustashiri kina, but crusaders, that's how they handle us, that's how they control us, baita mumbera wezicho, nabagala kugamba ati mukyali batono minority neyawo natwa itwa suka woda nera nagamba we bacha nera nakigamba minority tutya tukyayina okuzaala na bicha kubiriza sallallahu alaihi wasallam basahaba ne banywira bazadde basumye dini banywedde bakoz umma ne nywira nga tusobola banyenyanyenya wano teri kusabiriza right abula muslimu ebali babirirwa nabagaga bagende bakola icho chikulu nnyo ne tujja mu mpaji z'obusilamu ne mujja mu zakka kunyweza zaka niwe wabantu nga batandika kukola Madina azimbibwa atabadde na kantu konna konna abadde wano oba biganye temali ebonde biganye oba mbuganye okwata zaka na mgama kati wali okola chi kagendo subule muzigo muganda wali okola luchiruli kagendo subule engamia gendo subule mbuzi bibacho nga zaka bamumuwa tegede salamu chaiti ya kaseera kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga atani sewo embeera mungu amugambe nti zaka
bagambe abantu bano bagamba abakkiriza balina okubanga bakwata buli ssaawa ku maali yaabwe ne bajjamu zaka sallallahu alaihi wasallama allahu akbar walillahi lhamdu mbaka muhammadun sallallahu alaihi wasallama nanyweza nawasuma saddaka naye aya mpijibunga zikka ne basaddaakira abawadde n'obwetaavu kukendeeza ku community tegedde kubeera na bwetaavu ngebeera compromised lwa ssente olwaliro ffe buli omu buli omu ewaffe uganda amaanyi agassa muki maama nabbanja taata museveni jajja museveni buli omu n'alina emikono ebiri ayina amagulu abiri ayina nga musajja mulamu sahihu ljism ayina assiha walafiya allah akuwaddi daiman tabuki ebyazimba madiina ono ebimunyweza nawekibanga olwali tukyamuwenyumirizaamu kwalikola right kwalikola right era empaji z'obusiraamu ne mujja empaji yakusatu namba eyimirizaawo ensonga yokkola ne mujja aya mpitirivu nnyo ezigamba ku nsonga yokkola ate gwe atakula n'osaddaakiraani nabbi natusomesa ebigambo nebigambo ebirungi nga beetaaga muntu akoze nti saddaaka esinga obulungi sakilma kusima amazzi onoogasima oteeka tolina wadde sente muzimbire abantu emizikiti olina kwetaaga ngaokakoze musibulule abantu wakoze sente oziina right ne bakulaga empeera zaakyo nga mpitirivu buli omu nga bakimwongeramu amaanyi the way are inspirational byalinga bigituzzamu buzzi amaanyi madiina n'anywera tegete madiina anywera n'azimbibwa waakyo naffe ntumusisinkana olunaku olwaleero oba biteresa ebigambo ebyo ekyo madiina yazimbibwa ku musingi ogw'okukola omusingi ogw'okwagalana omusingi ogw'obuteeryamu nkwe omusingi ogw'amazima omusingi ogw'obuntu bulamu omusingi ogw'okwagala allah omusingi ogw'okuyiwawo omubiri omusingi ogw'okwagala nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama mama yakuni l amur madiina n'azimbibwa ku mbeera yonna eyandize nga tosobola kubeŋŋanga kifula buli mulabe eyajjanga nga basobola bonnabona they used to combine together jukiramu akaseera nga n'abatali basiraamu abaali mu madiina abayahudi batuka okugamba nti muhammad gwobeera state gwobeera meeya waffe gwobeera omukulembeze waffe gwobeera kino tukulonze gwobeera mukulembeze waffe beera omukulembeze waffe right bonna they accepted nebanga they coexisted bombi abasiraamu nate baki basiraamu they coexisted nga mu madiina mwebali abatali basiraamu n'abasiraamu bakola ki mwebali ekyo kikulu nnyo until time came nabali bonna ne basiramuka naba nga madiina juddemu ki basiraamu madiina n'olwaleero nti mweyagaliramu olwaleero musujja gwagubibwa dda temukyali musujja muno bakkiriza dda ddiwoza nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama ayongera okuzimbibwa ayongera okwakayakana ayongera okuzimbibwa ayongera okukola okukula mu bya bizinesi madiina ayongera okukola mubyaki mubyokulima n'ebirala byonna n'akyuka agriculture agriculture whatever n'ekyuka tegete everything byona nebikyuka ettaka lye madiina lyongera ne baraka allah subhanahu wataala nayongera okubanga anyweza ekibuga kino nombaka muhammad sallallahu alaihi wasallama nabbi yasoma edduwa nagamba nti ai allah tutere omukisa mu madiina era omutwagaze twagaze madiina nga wootwagaza makka tegete allah tukusaba otwagaze madiina nga wootwagaza makka kuba sahaba baali bakyalimu ennyonta nga bakyagala makka makka ni nabbi enyini yasenguka okuva emakka ngaka alajana naye yagamba ai allah wange habib ilaina almadiina twagaze makka ono kaubina limakka nga tubadde twagala makka au ashad madiina tumwagale n'okusingawo namusabira madiina okubeera mu baraka omukisa ne gubeera mu madiina kyokola nabbi yafiira wano right nabbi yafiira wano naku lumu nabbi saa salama okumanya yakola ekyenjawulo baali n'otawule bavaamu ne bafunya ebyobugagga nabbi saa salama n'agabanya ebyobugagga kakkana nga tekuliko wa ansar mu bantu b'emadiina yali afunye naawe abakuraishi bonna abu sufiyan tegedde maawiya n'abaana abu sufiyan n'abaala ne bagenda n'eminyago embuzi bulimu namugane nga ate bafunye kisan bafunye emigabo minene buli kaseera nga bali bafuna bingi banne bakomplaininga nibaga ya rasulllah nafe abomu madiina namugana nti aa nze ekyammwe kyenina kyekino nga mugenda sisigala wano nange wenaafa ngenda kuziikibwa wano kiki mwagala mwagala ngamiya mwagala mbuzi mwagala nsolo mwagala ki nze n'ebyo mwagalako ki bonna ne basanyuka nnyo basahaba byafaayo bya madiina byebyo naba nga nabbi saa salama asigala oluddawa wano wennyini waasigala era weyafa
صلى الله عليه وسلم يسجل وانو وبعمزيك صلى الله عليه وسلم يسنجة عائشة رضي الله عنها جوكي ريلا نبي صلى الله عليه وسلم بشارة بابا سجلنا بغانتي موندك الوالدة وعائشة نالوالدة إلى مونغو سبحانه وتعالى نعم نمو مالمو أسرار مالمو يبياما نيوم بزيز علي كون بنازو نياتي يا عائشة يسنجة يجالي أقرب نيوم بيي يالي أقرب نمينبالش كيف يا جماعه ما بين بيتي ومنبري روضه من رياض الجنه وكتي ونيومبا يانغي نني نمينبري يانغي والويتش فو اتشيتي روضه اتشسينغي ناسينغوبو تديمو بولي مجانا تيكيت انو سيموتوكا اتشينغوبو تديم بولي مجانا يو كونسي روضه اجينزي كي اجيكي مدينه يا تيكي روضه abantu olwanira rawdha abantu bagala okuyingira mujjana teri agenda kuyingira rawdha n'agivaamu kuleka nga gwe kennyini gwe weggyemu wekka buli anaayingira rawdha tagenda givaamu ebyo nina biri muki biri wano so sallallahu alaihi wasallama ng'akulaga enkizo madina gyerina n'ekyebbeeyi kyerina egenda sigaza ye nabbi yaani khairu khalqillah yasinga ebitonde byonna obulungi omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama bakati bafe twamwogerangu nga bakaba n'amaziga kino bagamba nti bayimbanga n'obuyimba alimadiina mutuma alimadiina bagenda bamulabako alimadiina mutuma alimadiina alimadiina madiina madiinatu nabish madiinatu rasul atiba atayiba n'amanyago nagasigadde agenjawulo kumbaka muhammad ku kibuga kyomubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama nolukyapo ebimikwana abalungi abaagala mwenna abali ku lutimbe gaggaddula salaamu tv abalungi abali ku lutindo مدينة الله وكساسن وجموكو وفنو مكسنو سايركو روضة روضة عدو الله وكو مكسنو تعملكو نيشتونغو لنغا چرونج چوكو لنتيكا تيكا نونج نصولو كينكو مروضة سيبي عمو بياكو ينجا روضة إلا بمبافي مدينة قد مكينزيكو مروضة سوني الله وصو سيزا وينجا روضة نوجينج لامو نوصالة موبيلامو ينتيكا تيكا يقول لدو شتونغو لكي توقع التوفوز ما شاء الله تعالى تباوتيو ديكا تيكا نونج تسوى الله توي إلا توبرونج بارك الله فيكم سو روضة شبهي نبي صلى الله عليه وسلم نازم ومزيك تقوي نكفوكا قوانجا ورنونغا قوانكزو مجبوكا مدينة أقو سايدا مو الصلاة الصلاة كبيرية السنة بيا فرضة وبرونج نمبيرا زايو تكد زين كان كان ومونتوا سادي الصلاة لكمي نمبيرا زوفنامو kati nezine era kebiri zo sadde oba dhuhuri zisinga omuntu asadde era kebiri emirungi lukumi oba dhuhuri oba asiri oba magharibi oba isha oba subuhi n'ogisaala emirungi lukumi lukumi tegedde wasadde wana era kabiri zokka oba asadde subuhi kutaifi nakusaaza oba ene imam nakusaaza e madina obanga asadde oba osinga omuntu asadde eswala ezo ngaali uganda eswala lukumi جس كسائر كوسالزي مسجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله نعم كوزين بوانكي وانكي اينا بان كوزين بمبيرو بينغو لنا امبيرا نينش بيتيف توكنا فينا ماو وستوكو سينكانا الله سبحانه وتعالى كدنا متوفا كوز ايبي نبينا بيكولا جي تكدي كوبانغا بسحابه باغا مانيا بسجد بالي با وانغا نوكو يكا يوانغا لمياكي جسوكا مكو مروكاغا كوي جادا وجالي رويندا ماتان اجوكي راكو مقران كاتي امياكا كوي مروكاغا اوفر اوفر Musa tiket awanga de miaka na ye over 600 years over 600 years right nabasigadde kati abantu abakulembera bawangala emyaka minchi tiket emyaka minchi jibawangala abakulembera nasiga generations zenje olo nabantu abenje olo nabisigadde so emyaka minchi ejo nemirimu jabo jibakola jali minchi kati fefe nyini okufuna mu nafefe nyini okubanga tuli banjawulu nafefe okulabanga nafefe tuvuganya nabali tuina nafefe okubanga tuina mirimu ejinjawulu Allah jatuwadde fefe nyini okubanga obachi tusobodde okukola solo okubanga tuvuganya nabasajjaabo kifuna nabi sosola natugamba nti gwe okola amalun qalil okola omulimu mutono nnyo nenga tujiria tegeti ofuna empeera nene jokola egid amalun qalil muli mutono nnyo wokoze nenga ati Allah kwa mwempera nyinji sono chivura bantu osalide osadira kabiri imma za subuhi obaza achiza faradha obaza siza faradha no fina mwempera nga mpetitivu
kati wono jemiru nemirunji wono boina isola meka ezo wono sala enaku 10 obenna ku 5 ngoze madina ono sala sala zina ngosala masjid jukira nti sala ya jama ate ina madala biri musanfu tegede esinga ene yabulijjo yomuntu omu madala biri musanfu chokati ibanga ya jamanga eri madina subhanallah ngedala limu okuva ku dala limu jenkana kana okuva wano kutaka ya ku ground ene yekutaka pa kugulu erisoka obunene bwa akulaga ampena n'obunji bwa asadde jama katate bucha jama gyosalidde madina ogenda kufuna mchenkana ki ogenda kuba wenkana ki tikiza nti ojja kubanga okubisa mbali aba wangala emyaka emingi bwe emyaka gyolimu nabijja gama ti amalu ummati wangazi wabantu b'ekibiina kyange mabaina 60 wasabweni nkaka ku nsanvu awo ajja okubisaamu ate obeerenga gwe kennyini osinga abantu bali saba Allah atuwa bulungi era Allah abeerenga akusiima era akuteekemu abo abategeera ebigambo bino obitegeere nno ddala mwannyinaze era muganda wange nsaba obitegeere nnyo saba ebigambo bino obitegeere nno ddala mukwano gwange omulungi nsaba Allah akumpeera ebirungi era Allah akusukuma emadaala akuwa ebirungi byewetaaga ekyo oyi madina madina ebinene ebiremu bingi nsaba Allah subhanahu wataala binabeerenga atusiima muli mumasjidi eyitibwa masjidi ijaba masjidi eyo eyanukulwamu edduwa zonna otuka ku masjidi nabawi osala busazi kkubo naku zino baateekawo its under balina renovation kwebakola naye osala busazi kkubo egedde otuka ku masjidi bilal noba opposite it osala ekkubo noba ngaotuuseewo masjidi bukhari otuka ku masjidi bukhari osala busa just kkubo noba ngaotuuseewo naye naku zino bali eri under renovation nabbi sallallahu alayhi wasallam nange ensonga ez'enjawulo ngagenda mu kifo ekyo nabanga akowola Allah Allah namwanukulirawo ddala era edduwa ez'enjawulo okitiibwa Allah subhanahu wataala yazanukula limadina asrar madina erina ebyama bye tegeti abamu ku baatukulembera balungi baalinga yuazimuuna almadina bawanga madina enkizo nga ahmad bni hambal matarajjala tegeti tiyatambulako mu kibuga madina ngaayambadde anaal ngayambadde ekiyitibwa engatto bwe yatuukanga mu madina naava ku nsolo waati fadakhala almadina nayingira madina tegede ki ekyaddiriranga yayingiranga mu madina waati kuhududu za madina tegede nga oyingidde ku hududu za madina ngaggyamu engatto kana yakhl nala tegede ngaggyamu engatto ze khala nala ngaggyamu ki engatto ze natambuza ebigere natambula agamba nti nyinza nti otambula nintambula nga ndi mungatto nga nabbi sallallahu alayhi wasallam ali mu kibuga kino ali wali nyinza tumulinyirira yali imaani nakwagala nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallam kibuga kino kirimu omunene waakyo ayitibwa muhammad sallallahu alayhi wasallam webajjanga muno abantu bonna n'abalina amaloboozi amangi n'abayomba tebayomberanga mu kibuga madina era abatukulembera ensonga zaabwe nekutula kwabwe bajjanga ne batuula abafunye obuzibu mu mbeera ez'enjawulo nga bajjana mu kibuga madina ne batuula lwaki kubanga fiha arrasul ate nga la tarfau aswatakum fauka sauti nabi hayan au mayitan temusula maloboozi gammwe awali nabi saa sallama tegedde eddoboozi lye kigambo kye ensonga ze wonna nabi saa sallama wabadde temusulawo eddoboozi lyammwe temugeza nemusula eddoboozi lyammwe awali nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama bajjanga wano bonna ne bakkakkana ne banyonnyola ne boogera ensonga ez'enjawulo oluusi ne baagala ng'ogamba ku bakabaka baabaleetawo baabalindanga wano ne bagambako omu ku baatukulembera nga omar bin abdul aziz bamu obwawaali bw'ekibuga kino madina abeyagala ng' obubagambako nga mu kibuga muno madina mwabanyigira n'abafunza temulina kuyiwamu musaayi tegedde temulina kulyazaamanyizibwamu temulina kukolebwamu nsonga endala yonna nsaba allah subhanahu wataala atuwa obulungi era abeere nga atusiima jazakumullahu khair nsaba ekitiibwa allah subhanahu wataala atuwa obulungi ndowooza naku lwaleero tujja kukomaawo ku madina tunasinkana omulundi omulala nga tuli madina tujja kwogera ate ebisigadde inshaallahu taala bitwogeddeko bitono just olw'ensonga tubadde mu programu yabya kukola naye ebintu bingi ebiri ku madina n'enkizo ya madina biizinihi jalla waala so tujja bitegeera ondaba mukombati eno kasoogera bawo oti ngaomanya eno hirami ndi tuba twolekera makka
buli osinkana combat yenu omanya nti ali boxer yamba deda sekoze mayamba deda na basikedi bonna bayamba deda tugenda kuolekera makka tugenda mulabbaika allahumma labbaika tugenda wali kumekrat kuleta dhul halifa kuleta nia tugenda tulinye train masha Allah taala nteka teka ya tawakkal troubles jukira tawakkal troubles kitongole kyaso kutambuliza baramazi bacho muharamain train ticket haramain train eyo fetwa sokera dalabonna everyone alabide kutawakkal troubles ero muramazi yesokera dalaba ramazi abasokera dalala tambulira mu tawakkal mu muharamain sekauze mane timu eyo inanga achikulembedde masha Allah taala mu ne muazme zenjawulo era ne muhajj ekyo kina ekyenjawulo tina mu ekyenkizo abatawakkal troubles arrangement eyo ebera mutawakkal no jisingana ludawa ewara so asikadde bona baina gobera bugoberiza tawakkal we lead oris abana babanga bagobera inshallah taala so wotwesiga letambula bulunji ka wave tula mu training olingale munyonyi Allah so tulinze bidhini hijala wala tukulinze ila tujja kulaba ko bidhini la taala saba Allah kutuwera bulunji tusingane inshallah taala leo pista pe jukira zili kumakoba kage level 2 jangu akalo kujja ramadan akalo kujja omulana ramadan akalo kujja mahija akalo tuwa munti naena jangu malize namba za fikwe zilizi bako 0701 941001 or 0758 610414 jangu wangu tufuna na wala insha Allah taala so kubanga tamra fena 0772 642093 so kubanga tufuna na wala wabukulabi uja kusalamu tv wawona tukubango funa tawakkal troubles tukulembere mu mikolo jonna eje Makka ne Madina for customize whatever itineraries services and whatever jebisa na tawakkal troubles joli yonna mu diaspora tawakkal troubles saba Allah kutuwera bulungi mukirize ati tudeyo nenga majitu wera likira kusabide dwa nyinji ba mutuwera likira nawe dot somye muganda wange manyinaze omwana muwalo yo Maria mumbeja ne Shatra Noha nabala tusabide dua na ya shira nabala mwina ndio tusabide saka Mustafa azijo kana ngoma rusura umaru chikaye dua munta Hassan Sibu timu nyonanga weri Akram kana ngoma Mohsen azijo ne Majid ne kana ngoma Toa Mochibi ne Mwaji tutambula fena hivi ni hijala wala saba Allah tuwira bulunji sembati Allah kulete Makka ne Madina kana ngoma sembati Allah kulete Makka ni Madina bidhini hijala wala katuko bao na kuruwa lero tusikane insha Allah taala ngatulie Makka bidhini hijala wala na kuruwa incha emboze Makka istagwa marojo tujezi kulia kutachu laini kukaba insha Allah taala saba Allah watu wiramuru nchi salamu alaikum wa rahmatullahi hasbi rabbi jalla